Mulina okweyisa obulungi, mulina okuyisa bannamwe obulungi. Amateeka ekkumu kitange ge yabawa ndowooza gonna mugalina. Mukama bw'akuwa omukisa n'obeera mu ntebe nga gwofuga, twala obuvunanyizibwa ofugeko kyofuze, oveeko n'omulala akole ki. Otegeeza ki mukama wange? Obwo obubaka bugenda eri abawuma. Teri alituuka wa kitaye nga tayise mu nze. Nze kkubo n'amazima n'obulamu. Obwenkanya kintu kikulu. Mubeere bantu balungi, temulyamu bannammwe enkwe. Nze ŋŋenze. Ne kati ategeezezza ki? Oba ategeeza ki? Nze ndaba awanise obugalo bubiri, oba ali mu byabufuzi. Ate byobufuzi byatekwatagana byabufuzi. Ate bino oba toli mu byabufuzi. Ebyo bya peace and love. Mulasita. Ndowooza. Anywa enjaga. Ate nze nkugamba eki. Kati ogusiibula obusiibula. Naye kiraka adda mu nnaku 2. Nnaku 2? Oba ategeeza emyaka 2. Kisoboka ebyabuluna byamagero. Ayinza nomalayo obuwumbi ayinza nomalayo obuwumbi 2. Obuwumbi 2 nga tukyali awo tulinze. Muganda wange. Ate kino ekisembyeyo agambe mutukulije. Simanyi oba ategeeza ki. Oyagale namwe abavubuka mugezeeko okwambala kuba endwadde nnyingi. Oba kati ategeeza ki awo? Naye akatwa nga kasusse, obutwa bususse ensangi zino n'ekibba ttaka. Ensonga z'obutwa nange ngenze sizitegedde, naye ndowooza kitange ajja zikwasaganya. Mutulabira, otulabiranga ddala ssebo. Mukama waffe okomawo ddi? Kwolwo. Kwolwo. Bannange agambye kwolwo. Kwolwo wetuli tujja kukulinda. Kyate ekintu nga kyesibye. Tompadde balansi wange ate ogenda. Sasula nkute ogende. Tosobola kugumiikirizaamu. Wano wendi siinaawo kaashi, kitange ajja kukuweereza. Oli registered? Ereeta mannya ki? Yuda. Yuda? Oyo sigiteekako zange. Kyusa amannya kuba ŋŋenda.